Make everything easier and more interesting as you reach apex of your life. Al Magic Records is here to give you all that your life needs. We provide the best video production around town. We produce music videos, filmmaking, documentaries, commercial adverts, and the best video production for weddings and introduction parties. And we hire video equipment like cameras and drones. We do audio production, caller tunes. We produce and promote music business, songwriting, vocal training, music lessons for kids, and artists management, all offered at an affordable price. We are located in Nyanama, opposite Movit. For more information, reach us on 0753 567336 or 0775 408943, or you can reach us on email almagicrecords@gmail.com, or you can find us on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube. Al Magic Records, for God and my camera. Aneja. Yeah. Siapa wan? Paling aku. Dia sudah. Tewali sigenda kunkanga. Tarikiriyo. Kama sasa gwe nawe gwe. Tosobola. Osaga nange. Sikabwa sikashi. Nange mpumula munko. Ate no wakabina akanene tafambo gwalema nayimiridde obwedda tanneme n'okwebaka nkasandi arayi wano tajja ananzikiza tana andeke nebake wana jamba bwekasale gwegwe asaga wakasale n'ogwa n'olyanga konaka kumenya omugongo ba omutima ne gwabika. Juice cut. Atel. Achali bra. Sema hivi hapa. Oba fude. Oba banange. Biram. Nei batalini ko. Amma. Muramu. Sema ina ya. Jamana. Ekele ni mbuka. Tia. Sema nje na kudanza. Ati ndani kidogo. Okazi kugamba genda. Okazi yesi nkora bisoka. Agenda jibu. Kisa kino kibi. Ana weshimu kubye. Ana sukali. Bukadde ayimiridde ogambye tuwa.
mutwe. Okoza ki? Ayayayayaya mukoge. Omubbi. Aliwo. Aha! Abada numbye. Ngoba ne mpasa zile mugagenda. Tagala busiru. Kasiya. Bano abagire batutawanya bayingira maka gabana. Gache kibaleta wa. Nezira. Ayayayaya. Wonolire mmere nga era weewo. Kubanga ogikoleredde emirimu. Omubbi alirudda wa madeze kuzukusiza. Ontisiza nenga omukazi afudde, omukazi mulwadde, pressure erinnya. Ziraba. Awo tubande ziraba wange. Nze nisisigaza mutima tukole ekintu kimu. Tugende munda. Olye emmere. Nkuzeewo mu Onzizawo. Tewajenza utonna sima. Njagala ng'osimye ng'omutima gwo gutawakadde. Naye awo tolina ky'osimye. Ziraba. Ndaba era okayana bukayana. Maama omulungi. Tokayana. Nfukamidde ku maviivi nzikakkanye mama. Baba nsiimye. Tonna sima. Omwensoli omukulu awaddugala weewalaba. Senga wabadde osimye nandibadde nategedde dda. Maama neetegereza. Nze ndina ku maviivi. Nze nfukamirira omuntu omuhaaji. Sifukamira muntu mulala yenna. Olaba nkufukamira. Naye olaba tonna siima era okyali ku haaji omujuliza. Olaba tonna siima. Senga wangambye dda nti mukadde nga bwendi mukadde nogali mukadde nsiimye era tosiimye ate okusiima oyagala nkole ntya nsiimye kyovola njagala tugende munda nkuwe emmere nkuwereko ne ssente emitwalo aga nkuze wammwe tolaba awo tosiimye senga wabadde osiimye wandibadde oŋŋamba nti mukadde kangende ndeeta emmere mu nnyumba ogirye otuule ku mulimu gwo olibeerawo naye kati ongoba ogamba katugende olye emmere ogende tongoba Ngoba bugobi genda olete mmere njirye nsigale ku mulimu gwange mama nkole mama okusiima okukwo oyagala omale kuwa mulimu subhanallah Basta de ter que Ai, gogo. Muzirundire wala. Yazikolako. Musaka. Mimi nafanya, mimi iko na jute. Nafanya mimi nafanya kazi yangu. Hapana, mimi hapana kufikiriza mtu na kuingia hapa. Yuko kwa mimi mzimu. Mimi mzimu. Yuyu mzimu. Mimi mzimu. Utazanya zanya? Mimi hapa nacheza. Hapana cheza. Chechi unazanya zanya? Mama nazanya. Musaga wewe nasaga. Wewe hapana cheza. Mimi hapana cheza. Mimi hapana cheza na mtu. Mimi hapana cheza na mtu, namgisha mtu na mtu. Namugisha mtu. Ne mwali. Mimi hapana cheza na yeye. Zira wanjima. Tula mama. Mimi hapana nataka kutura. Wewe acha tule. Hapa nataka kutura. Wali lieutenant, wali kano, wali jeno, wali loja. Loja. Nze chana loja nagana kiganize ndi loja. Loja ya. Sendi mukuru nnyo. Gotomanyi. Wadekerawo. Na dira kali. Tula nine kinkubugamba. Mukama wange. Sola kutura. Omusika tatula. Musika tatula.
anyamba baba kankubulako ekintu kimu tula ziraba tubeera tinga tukkaanya ngakkiriza oli musirikale naye natidde ziraba wankanze okusanga webase wali mutima bino bya mutima mulungi kuuma oba oyagala gabogayi simanyi oyagala biki oba oyagala mulimu oba oyagala kitya tukolagane kati gwe tuula omulimu ogukole ng'okoze ki tonzigyeko omulimu nga ntudde gwe tuula olabe omutima gwange emmeeme yawe egenda tebenkera etawakkale ng'otudde naye bw'oyimirira omutima ng'omulimu ogumpadde nina pressure bw'otuula ngamba ekintu kigenda mukangaavu ekintu kigenda mugamba kigenda sagala bigendamu nnyo naye bw'otuula omutima gujja kumba wamu naye ng'okakasa togenda kungoba ku mulimu aide tulaga naye sooka otuule naye nga kituufu bannange afande lodya tuula lodya sirinya lya oluswahili mida tafuta Kiswahili ngumu wana kuja kufungisha wewe mbuze mimi anabula mimi anabula unakwenda wapi sibiti sijui kidogo sababu nyambe kintu kimu okubeerawo naye kyoddamu kuyimirira kuna kyonna kisoboka naye ng'okoze ki bino byonna bikole oba sijui oba simanyi obwokookinga emmundu zo bwoja ng'otuddewa wansi ninakakuka naka kwe kutuula kale kakati gwe kyoba onyamba akabugu kano kakutaaseeko ofune emirembe kalimu kiko wacha mzigo yangu hii ngumu wapa na kusobola mzigo yangu ngumu oluswahili nga mpuliramu ng'olugandaganda ziraba sirumanyi bumanya wacha wewe maneno naye nyamba tuula era ndoza nyenje kanfune n'akameza gwankako ekikake nkusabye mu bulungi mbadde nsaba tukolagane mu kintu kino nga bwene tekiteeso nga tukkiriziganya toyimirira nyamba baaba toddamu kuyimirira sijja kuddamu kuyimirira beera alaati byonna bikole kuuma kasago oyogedde tuula musana bagujja bano vaawo dda wali saagala ofune buzibu bwonna kati ndese ku kyokunywa kale naye ng'okoze ki nga ntudde tovaawo sijja kuvaawo awo tujja kukolagana ziraba ojja kumbeerera mwangu kale lwate okuyimirira sukaali alimye puresha zirimye egy'emyaka gyantumbi aliwadde obimanyi si byakunnangira otyo ndi mukulu nze nsinga enfudu z'emmengo shia nze yakawangaala ebbanga lino lyonna lyoyogerako ze enfudu ezakawangaala ebisatu nga shia leka naawe ngazo temusogerera naye fane mutwogerera akuze n'abato balwala presa nze bapresa yankute nenkwata gwe nawe erikwata olinga nangira obulangizi nje nava oloza joti baali tebanjagala oloza baali banjagala nga nange ndi muntu ndi mwana wa muntu nange bapita maama wa gundi kyokka wannange anzijukiza n'abaafu wano nja kulwawo siyinza kuvaawo kati saawa zino tolowooza nti naabanga ndi ani oyo oyagala ki olina endaga muntu waikoda kitambulisho yako olinaendaga muntu hakuna muntu abakujanga yesunza ati yandintegedde naye wano wajja kunyuma nga nina ejjambia kasaali wajja kunyuma nga nina akasaali omuntu bakutidde nekamukwata omutima oyo tadda nomanya nti oyo mumazi mukama wange n'agamba nti musirikale akunywa watali buli kintu kyolowooza okirowooza kyonna ekigenderera olaba era balinga bakuba amasasi kale naye nga tekirina buzibu bwonna
nego kimanyi ngera olode tuseewo benga njogera gezeganya naye ensonga zonna zimubuulire ngera kuddira kamalize okutuuka wano bana beno bali aba wano wayafulumye mukadde mama ngende ni maji bono gunetaga jali abeno ajati ndina musukusuwa Bana mukuru musuwa yabane ngira kubira ngaso manyi batwali uyisewa msewa no mfudde bana noli mu luzana yakala kumukati ataya garanzi ayo kala kuisenga to asikali manyi mnayo asikali wale toro tiho wale toro ukapate yakuma wetwali weyagala yingira bo kola otyakanzi tetumalirize kantulie kwa ebannon bannon ziraba kamanyina kikutunzi egeti yalesenzi gule abange nti ziraba oni afande za mumuli labalaba tokwata maaso ziraba olimba onswaziza wegobye ate omandya ate ogenda kuŋŋamba ki ate omulimu ogukyaliwo geti olesenzi gule wano geti teggulwa owulidde ebeera nzigale ukanyirwa ngambye obusobolo bwafande eyange terekwanga nzigule ekyo harama alamayini era nsibe nze nva giggala olesenzi gule oli mutu tuyitivu oba olotalyawa oba olutabakombozi oba oluta miduduma oba otazibisimanye mundu ze mwayitanga musimanya ebikompola busu omuntu nakuyitako natambula nayitawa nakuyita nakubuuza tomunyiga natukaitaga hajeti abeno nentukopa mu nyumba nemusanyukira nga towulira hajeti wali wankyawadda otandise n'okuyisawo abantu ngoba olwekyo lwaki ongoba olwekyo nga lwaki ongobaganya tuwonna bayitawo hajeti olimba n'okulimba ngayisiwa nze ziira ngayitawa amasima gakutanayitakuwa kozi ngayisiwanze naye ngaatya ngampita katya ku geti ziraba wono nze nkuuma geti eno n'obulamu bwange bwonna newaayo omutima gwange n'omutima gwonna n'omubiri negwayo nkuuma geti eno ziraba okimanyi nti nze zigadde geti eno eyo geti nze nkugambye busulwa ayisewo n'atuuka paka mu nyumba ngayitawa paka mu nyumba busulwa namponko nampeta nenvayo busulu oyo namulabye banengamba ogamba namulala busulwa namulabye napitako nagenda neŋŋamba oyo muganda we era nga sina muganda namuganda ati manye ab'ekikaba meka wano otegereza nti muganda wa akufaanana nze ndabye obunene nendaba n'obuwanvu neŋŋamba kasamulabye ekyo neŋŋamba ayambadde ati ayambadde bimyufu ayambadde ki bimyufu n'enkofiira yaako omusajja ayambadde kanzu munene bwati ayambadde kanzu wanji oyo omulabye mu kirooto oyo gonyonyola wa mu kirooto atya kubanga busuula bwegamba muvubuka mutono muwanvu ayambadde babulaka sina alina mukadinikeyo naye wano agendedde mu bimyufu waise wano aise ddala agendedde mu bimyufu azira wanji sente tugende nzye ogireko mubayiro nkulaba otandikiriza nze nategedde olwo olukwala lwayunze ng'oyagala okungoba ekyo nakitegedde bwekugala olujjero lyayitewo ogambe ntino ki musaza wano pulai nojja n'omugulira mmonyoko n'ayingira kati ate onvunaanaki sikiriza bwemambikoze obadde luddamu mbadde nkulaba nkwesiga gw'omukama wange gwolina okukuuma wano gwe nannyiniwo kati obadde oyagala nkole ntya satali nannyiniwo ate nkume gwoyogera nange nenjogera oluwoyuza luyunge nondabe kuŋampisawo wano nenzigulawo nakitegedde kasawa nkwasiza akatebe nemmanya nti kakati onolaba ajudde apa akatebe ayagala kungoba naye era nga gwera olukwewo bwompa otya akatebe ntuule
Shia, sikiriza. Sina jendaga. Zira balinda. Sinina jendaga. Lindako. Nakwada kasebe ne kutuma okolesha. Nagamba nzijala kubeera nga nyimiriti. Bweno ngamba nonkaka tuula mutima mulungi. Tuula. Ngoyagala kola nkozi za kuyingiza. Lindako. Ate malofu nani. Lindako. Bwe nakwada kasebe ne kale totulo. Akasebe ne kale totulo. Tulo tutya. Zemba dinda basebo. Zeneraka. Panda pasa siri mwe. Nolya ko mutima. Osanga. Shia. Ziraba. Wanji. Oba yete webasa. Nze. Entaba yereso obuze. Zenebaka. Lindako. Entaba yereso obuze. Nganebaka. Lindako ma. Entaba yereso obuze. Nganebaka. Kati situka. Anti ntebe. Yimirira. Eka. Batona nabawadde wano okuyimirira okuddayo okuyitawo. Wante wanyayinza kuyitawo nga wendi wano. Yadde nteba asaze wagitwale. Ngera tayagala mpumuleko. Ayagala mbeere nga nyimiridde buyimirizi. Buli budde goloza ne wakwadde omuntu era otuulako. Naye omuntu nakulaka nti ate oyimirire n'entebe n'agikugyako. Oku mutima ki? Omwana ono alinga tali mwana wange. Kansibe geeti ye. Sina kyakola. Najja kola. Kanyimirire. Bwe naakowanga nga ntula wansi. Ne wansi nawo wawe ekiri ekifu. Entebe asazewo gitwala kati mukolere ki? Sina kyamukolera. Bw'ate omuntu omukozesa. Oba omwadde omulimu mubi. Tomuwona mutima gumu. Omutima gwonna. Omutima gwonna. Entebe agitutte. Mbwate gitwale katayagala ntuule. Nga njaguyako ki? Naye era ogireka. Muno nomuga nti ogira otuula. Nino otwala entebe. Nze naye entebe njaguyako ki? Nga njaguyako ki? Nze nabanyira okuyimirira. Nze ndi musirikale. Naye era owummula. Noga kantuuleko ku katebe. Olwolumu ng'amagulu era gakuli bubi. Kale ne wagataba amagulu otuula n'omuntu wajja n'amanya nti awo watuulawo omuntu wabeerawo omusirikale. Kati wano ki ekiraga? Abantu babasimbira obuyumba ne babateekerako obuyumba. Kano kakange tewali. Entebe gye mbadde neesiga ng'entebe. Atwale. Sefa ku ebyo.